Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh ku nsonga egenda maaso mu nsi kwe kubeera nti nno America yalumbye Iran era sawa zino kyekiri ku mawulire gonna ag'ensi yonna, naye wazzeewo ebibuuzo bingi ebiva mu baganda baffe mu mbeera ze bawangaliramu ez'enjawulo, era nina ebibuuzo wano biwerako, naye nga ngenda kubuuza ekibuuzo kimu ku kimu tusobole okufuna okulungamizibwa okuva eri mmwe bamasheekhe baffe ku ntegeera y'obusiraamu butya bwe tulina okutegeeramu ebintu. Ekibuuzo ekisooka, Sheikh, omusiraamu abuuza nti nno America erumbye Iran, nze ng'omusiraamu nyimirire luddawa era mpagire kiriwa? Nam, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. America erumbye Iran. Mpozi omubuuza kyayinza okubanga yeerabidde okugattako kwegamba nti America ne Israeli zirumbye Iran. Era nga Israeli alayhim la'inullah be basinga n'okubeera bize mu lutalo luno, kuba ne mabegakaawo era babadde mu lutalo ne Iran myezi mitono egiyise n'omwaka teguweze, nobeera nga bakomyewo mu lutalo lwe lumu. Kakati America erumbye Iran, Israeli erumbye Iran, ife ng'abasiraamu tuyimirirawa mu lutalo luno? Okusookera ddala, kikulu nnyo omusiraamu okumanya nti amawanga ago abiri, eggwanga erya America n'eggwanga erya Israeli, mawanga gali ku ntikko mu bulabe ery'eddiini w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Bye bakoze abasiraamu byeyolefu, buli musiraamu abiraba, era nkakasa nteriyo kitonde kisiraamu ddala nga kigoberera ebigenda maaso mu nsi okujjako nga kirina ekiruyi n'ekkonda ery'okumutima eri amawanga ago abiri. Wama hadatha li ikhwanina fi Falastin laysa anna bibaid, ebyakatuuka ku baganda baffe wano e Palestine recently nakati ebikyagenda mu maaso, bakyagenda mu maaso n'okubatta, n'okubatugumbula, n'okubakola atrocities ez'enjawulo. In fact, ekigenda mu maaso mu Palestine genocide yennyini, okugjawo eggwanga eryo ery'obusiraamu n'okukola ibada jamaiya, n'okubeera nga bajjawo abantu abo okubasaanyaawo. Ebyo ebyegattako bye bazze bakola mu Iraq, bye bazze bakola mu Afghanistan, bye bazze bakola e Somalia, bye bazze bakola e Libya, bye bazze bakola yaani mu mawanga ag'enjawulo, mawanga ag'abasiraamu, ekyo kituuza ekkonda ku mutima gw'omusiraamu. Nahiika nga tutadde na birowoozo ku bye bazze bakola hatta ne ku mawanga agatali ga basiraamu, era omuntu gasigala nga kimuluma ku humanitarian basis. Kiri very recent kye bakoze Venezuela, kubeera president ali awo ali mu ggwanga lye, eggwanga liri sovereign, ne bajja ne balirumba, president bamutwala nga bwewetegereza onoonya ensonga erumbisa eggwanga eryo nga tukola ki nga tugiraba. Kakati agamawanga kadi baghaw fil ard wasa'aw fiha bil fasad, bonoonye mu nsi, beekuzizza, baguumaaziddwa obugumiikiriza bwa Allah eri bajababira, eri bakiwa gye bakanywa musaayi mu nsi. Obugumiikiriza bwa Allah kubo ne bubaleetera okulowooza nti nno al amru bi aidihim, embeera n'obusobozi bwonna buli mu mikono gyabwe, n'olwekyo baddembe okukola kyonna kye baagadde. So nga ffe ebbanga lyonna tumanyi nti inna Allaha yumuhil wala yuhmil, owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala alindiikiriza naye tagayaala. Allah si mulagajjavu
wabula agumikiriza. Wakadhalika akhidhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Bwato Allah subhanahu wa ta'ala bwakwata ku kibinja ky'abantu ekiryaza amanya oluvanyuma lw'okirindikiriza ekiseera, inna akhdahu alimun shadid, amazima enkwata gyakikwata miba ya bulumi nnyo nga yamutawaana. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaase obulyaza amanya. Ekyo nno bwekityo bwe kibeera ku duniya wa intala zaman, akaseera ne bikakola katya, akaseera ne bikawanvuwa, era aqibatu adh-dhulm wa khima nga bawulama bwe bagamba nti enkomerero y'obulyaza amanya ebambi, enkomerero y'obulyaza amanya ebambi. Kakati nga tuzze ku bigenda mu maaso wakati wa amawanga agabiri n'eggwanga erya Iran, ekyo teri kubuusabuusa kwonna nti buli kintu kyonna Iran kyekosa Amerika kisanyusa omutima omukkiriza. Teriyo musiraamu yenna ayinza kuwulira nti Iran erina kyekoseza Amerika, erina kyekoseza Israeli okujjako kisanyusa omutima ogwo. Lwaki? Kubanga emyoyo by nature gikyawa abalyaza amanya, abalumbaganyi, era gisanyuka nga bakoseddwa, nga batuukiddwako omutawaana. N'olwekyo buli kyonna Iran kyekosa Amerika ne Israeli fil haqiqa buli musiraamu kimusanyusa. Amma tuyimirire ne Iran mu kubeera nga tugiwagira, mu kubeera nga erwanyisa Amerika, ekyo kibuuzo we kifuukira very sensitive. Oluvannyuma lw'okutegeera kiri, tuteekeddwa okumanya nti Iran bwe tuba tugiwagira nga abasiraamu, tugiwagira nga bwe tuwagira eggwanga lyonna eritali lya busiraamu singa liba likontanye era nga ligwaŋŋanye mu bulago n'amawanga ago abiri. Of course singa obuuza omusiraamu yenna nti singa North Korea emanyiddwa nti eri makambugu na Amerika, oba singa Venezuela olwaleero, oba Cuba, oba amawanga gonna conflict olwaleero zigenze zigaziwa, ebigenda mu maaso wakati wa European Union ne Trump, abantu babimanya abagoberera ebigenda mu maaso mu nsi wa hakadha, gwe manya nti buli kintu kyo, buli ggwanga lyonna erigwaŋŋana mu bulago n'eggwanga lya Amerika oba n'eggwanga lya Israeli kiri inbuilt mu musiraamu okubeera nti nno aba awagira ggwanga eryo nga tafuddeyo na kufaayo eryo eggwanga liri ku nzikiriza ki. Kitegeese bulungi? Ayiwa, mu ngeri efaanaganako bweti tuline Iran mu kubeera nti nno ekosa abantu abo. Wabula wano olwo point nkulu nnyo omusiraamu gy'ateekeddwa okutegeera yeeriwa, kwe kubeera nti Iran tetugiwagira nga bwe twaliwagidde Saudi Arabia, tetuwagira Iran nga bwe twaliwagidde Misiri, tetuwagira Iran nga bwe tuwagira Libya, nga bwe tuwagira Afghanistan, nga bwe tuwagira Somalia, nga bwe tuwagira Turkey, nga bwe tuwagira amawanga g'abasiraamu. La, wabula Iran nga North Korea bwerwanagana na Amerika, nga tukimanyi North Korea si baganda baffe, nga tumanyi nti North Korea nayo nga yafunye obusobozi obutukosa naam, mu ngeri y'embwe tutyo bwe tuwagira eggwanga lya Iran mu conflict eno. Kitegeeza ki? Terina our innermost allegiance, terina buwagizi buli obw'oluganda lw'obusiraamu obw'okumutima. Limaadha? Lwaki? Kubanga aba Iran bali ku madhahabu ga ithna ashariya jaafariya imamiya, amadhahabu ag'obukafiiri. Twawandiika ekitabo mabegakaawo okwegatta kw'abamanyi b'obusiraamu ku bukafiiri bw'abashiya barrafida, ne tulaga enkuyanja y'abamanyi okuviira ddala ku ba-aimma abaakulembera okutuuka olwaleero bonna nga bakola takfir ku madhahabu ago aga ithna ashariya jaafariya imamiya olw'obukafiiri obw'ekimmemmette obuli mu madhahabu ago. Idhan okufunza ekibuuzo, obuwagizi bwe tulina eri Iran si buwagizi omusiraamu bw'aba nabwo eri eggwanga ly'obusiraamu, wabula buwagizi
omusiraamu bwaba nabwo eri buli yenna asobodde okukosa mawale n'ekiwaji. Naam, ekibuuzo ekyokubiri muganda waffe abuuza nti kyogamba Sheikh abashiya, yani bino mbijje mu kibuuzo kye naye nga kibijjeyo n'amakulu gano agamba nti kyogamba Sheikh abashiya si baganda baffe? Naam, abashiya si baganda baffe, ekyo bila shak wa bila raib, era wadde ensonga eri sensitive okugyogera mu kiseera kino. Subhanallah, bimeka ebibaddewo abantu ne batya okubyogerako, naye nga gye bigenda mu maaso bya mugaso nnyo eri omusiraamu. Abashiya si baganda baffe, enzikiriza zaabwe nzikiriza za kikafiiri, si nzikiriza za basiraamu. Ekyo nno bw'oba oyagala okukimanya, nkulaze ekitabo ekiyitibwa okwegatta kw'abamanyi b'obusiraamu ku bukafiiri bw'abashiya. Kitabo kiwandiike weekiri, era weekiri mu kibuga Kampala, kisaasaanyizibwa ne ku PDF, nga kikunnyonnyola mu lulimi Oluganda lw'otegeera obulungi, ne kikuleetera n'ebigambo by'aba ulama okuviira ddala ku mirembe egyakulembera okutuusa olwaleero. Imam Abdurrahman bin Mahdi rahimahullah, sheikh wa Imam al-Bukhari, yagamba tihuma millatan, ziri milla mmeka? Bbiri, eziri wali wabbali, ziri identical, ziri wali wabbali zeeyawudde ku ddiini y'obusiraamu, naga al-Jahmiya wa Rafida. Ba Jahmiya, ba Jahmites, abagoberezi ba Jahm ibn Safwan. Naam, eyo milla eryawo, yani si basiraamu. Wa Rafida, n'abashiya wa Rafida, ithna ashariya Jaafariya Imamiya, si basiraamu. Ibigambo bino bisinga mu kitabu kya Imam al-Bukhari ekiyitibwa Khalq Af'al al-Ibad. Imam al-Bukhari mummanyi nannyini sahih ya Bukhari. Kakati ojja kusiŋŋaana obiyitirifu mu bigambo by'aba ulama, bal twaliita amanyi kumpi aboyira 40 bonna nga balaga obukafiiri bwa taifa eno ar-Rafidiyya al-Majusiyya. Kakati tetusobola mu bigambo bino ebifunda, of course, tuli mu bibuuzo by'abasiraamu, kujjirayo nzikiriza z'abashiya zonna otegeere nti no si baganda baffe, naye ne bwe tukoonako ku nzikiriza nga 3 zokka zimala. Abashiya balaba nti nno ba imaamu baabwe bali 12. Ba imaamu abo batandika ne Ali ne Hassan ne Hussein, abo nno basahaba ba Nabi sallallahu alayhi wa sallam abakkiriza abatalina kakwate konna n'abakafiiri bano, wabula babeesibako ng'abanasara abakristo olwali bwe beesiba ku Nabbi Isa alayhi salatu wassalaam. Kitegereka bulungi, ne bamufula omwana wa Katonda n'ebifaanako bwe bityo nga Nabbi Isa yali nabbi wa Allah. Wa qaala al-Masiihu ya bani Israil, Nabbi Isa yimilla baana ba Isirayiri nti abange mwe abaana ba Isirayiri, Allah batugamba mu Qur'an surat al-Maida, ya bani Israil ubudu llaha rabbi wa rabbakum, musinze Allah omulezi wange era omulezi wammwe. Innahu man yushrik billah, alijja maaso ga Allah nga mushiriku faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah yafula ejjana kuyenga muzizo lufumo, wa ma'wahu an-nar, agenda muliro, wa ma lidh-dhalimina min ansar. Oye Isa omutuufu bw'osengana Isa olwaleero gwe bayita Katonda mwana, wali nga bakubwa akasaala nti Katonda paatiri ye taata, Katonda mwana, Katonda mwoyo mutukuvu, oyinza okulowooza nti ne Isa alayhi salatu wassalaam yali kitundu ku buzo obwo. Kisoboka? Aljawabu la, ni Ali ibn Abi Talib, ni Hassan, ni Hussein, abasahaba ba Nabi sallallahu alayhi wasallam abamanyiddwa abasiraamu bonna. Naam, naye bano babeesibako fi dalalin mubin, mubuze obw'ekika ekyawaggulu, ne babeera nga Ali bamusinza, Hassan bamusinza, Hussein bamusinza, Fatima Zahra muwala wa Nabbi sallallahu alayhi wasallam kyala wa Ali, naam, bamusinza, wa hakadha. Kakati aba abasatu benkonyeeko, Ali ne Hassan ne Hussein, kwogatta ne ba aimma omwenda nga bava fi nasli, bava mu lulyo lwa al-Hussein, bali mwenda. Kiteeka bulungi, ne bakola ba imaamu 10 yesobe babayita ithna ashariya, kibamu ithna ashariya Jaafariya Imamiya. Lwaki bayita ba Imamiya? Bakkiriza ba imaamu 12. Kakati babakkiriza batya? Babatwala nti bawaggulu kuba nabbi b'owekitiibwa Allah tabaraka wa taala. Tomenyeka nnyo bino kambi kusembereza olwaliro seeka buli muntu alina obusobozi. Manyi waliwo abalina okwagala okwekizibe ky'amaaso. Yagamba
Ali al-Khomeini yasikirwa ono aliwo olwaleero gwe basse naam kati gwe yasikira oyo yatandikawo eno thawra iraniya eriwo olwaleero yagamba nti inna li a'immatina maqaman bal atandika agamba min daruriyati madhhabina mwebyo ebirimu yani fundamental principles za madhhabu gaffe ba ithna ashariya jaafariya imaniya inna min daruriyati madhhabina anna li a'immatina maqama mazima ddala ba imamu baffe balina status balina ekifo la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal balina status etatuukibwako balina ebitiibwa ebitatuukibwako malakun muqarrab kebere malaika eyokumpi nga Jibril naam wala nabiyyun mursal kabere nabbi eyatuma ngombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba imamu baabwe naam ba imamu baabwe balina status la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal ebigambo bino gwo musiramu awo nyini kusimuyo binonye mu kitabo ekitibwa al-hukumat al-islamiyya page 52 al-hukumat al-islamiyya page 52 mbuza abebitebwa singa omusiramu yenna abanenzikiriza eyo ba imamu tubategedde Ali ibn Abi Talib sahabi wa nabi naam Hasan ne Hussein batabani bani ba Ali ba sahaba nabi sallallahu alaihi wasallam naam bazukulube bana ba Fatima kati atawo ne tuva ku Husaini ne tuserengeta mu bana abava mu Husaini sina ba sahaba sina baki wabula basiramu ababulijjo bonna abo nga babesibako dhulman wa udwana babesibako bwesibi tewali n'omu kubo ali ku bukafiri bwabwe wabula ba imma bo busiramu amanyiddwa naam ne bagamba nti balina status etatuukibwako bannabbi nga Ibrahimu nga Musa nga Nuhu nga Isa nga Muhammad sallallahu alaihi wasallam as'alukum billah ere gwanga nga liri ku madhhabu ago nga bwe yagamba Khomeini mu kitabu kino al-hukumat al-islamiyya naam inna min daruriyati madhhabina anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal ekyo ekyokubiri era tosiŋŋaanayo mushia ng'alina ekigambo kyonna kyayogera mu ddiini n'agamba nti an abi hurayra oba qaala abu hurayra oba an ibnu mas'ud oba binu umar oba abu musa al ashari njogere kindeke ekikuba sahaba enkuyanja abayitirivu bemuwulira teriyo mushia alina kyonna kyayogera n'abaleeta limaadha lianna haulai kuffar abo gye bali balaba nti nno baali baki baali bakafiri abange basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam bonna basahaba bannabbi sallallahu alaihi wasallam bonna ng'oggyeko abava mu nju y'omubaka sallallahu alaihi wasallam nga bw'okiwulidde nti Ali, Hasan, Hussein, Fatima naam gattako n'abalala abana al-Miqdad bil Aswad, Salman al-Farisi, Abi Dharr al-Ghifari ne Ammar ibn Yasir abasigadde basahaba bagamba kuffarun bali bakafiri kanu munafiqina fi hayati an-nabi sallallahu alaihi wasallam abashia bagamba basahaba bonna basigadde bano Abu Huraira ibn Umar ibn Mas'ud babu Musa al-Ash'ari basahaba babu Sa'id al-Khudri wa Abu Nabi tuqad ana Abi Sa'id al-Khudri qala sallallahu alaihi wasallam ana ibn Mas'ud qala sallallahu alaihi wasallam ana Abi Huraira qala sallallahu alaihi wasallam ana Aisha qala sallallahu alaihi wasallam na abo bonna basigadde bagamba kanu munafiqina fi zaman nabi sallallahu alaihi wasallam bali batudde ku bunanfuuse naam nga nabi wali munam falamma mata wayafa adhaharu ar-ridda bonna ne bavaayo ne boolesa bulungi nnyo obukafiri bwabwe min haula'i ng'omunno mwemuli al-khulafa al-thalatha ba khalifa ameka abasatu Abu Bakar, Umar ne Uthman bal abo bayita sanamai Quraysh ababiri Abu Bakar nani ne Umar ama sanamu abiri agachi agaba Quraysh bafunla eganti yu'minuna bil jibti wat taghut baga al jibti Abu Bakar wat taghut yani ya Umar
yukaffirunahum baba kafuwaza, yal'anunahum baba laana baba kolimira buli kaseera, yasubbunahum baba vuma. Okutuuma erinnya Abubakari oba Umar mu Iran ekyo kikolobero kinene. Togenda kusigana mukungu wenne wa Iran imanga yitwa Abubakari oba Umar. Kikolobero kinene ewaabo. Abange abasajja Allah byagamba nti radiyallahu anhum wa radu an. Allah yabasiima nabo ne bamusiima. Allah nagamba fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Abantu singa banakkiriza Allah nga bwe mumukkiriza faqad ihtadaw, mazima ddala bajja kuba bakoze ki? Balungamye. Allah gati Muhammadur Rasulullah, Muhammad mubaka wa Allah, walladhina ma'a, naba abali wamu naki naye, ashidda'u 'alal kuffari, bali bakambo nnyo ku bakafiri, yani bo bali baki bakkiriza, ruhama'u bainahum, nga balina omukwano mwitivu wakati waabwe, beesaasi wakati waabwe, tarahum ruk'an sujjadan. Ayati mmeka genda mu surat al-Fath yayitirira okuleetera basahaba bannabbi sallallahu alayhi wa sallam na kiki bali eri Allah subhanahu wa ta'ala. Bano bakafuwaza era tosiŋŋaanayo mushia ng'ayina ekigambo kyonna kyayogera mu ddiini n'agamba nti an abi hurayra oba qaala abu hurayra oba an ibnu mas'ud oba bin umar oba abu musa al-ash'ari, njogere kindeke kikuba sahaba enkuyanja abayitirivu bemuwulira. Teriyo mushia ayina kyonna kyayogera n'abaleeta. Limaadha? Lianna haulai kuffar. Abo gye bali balaba nti nno baali baki? Baali bakafiri. Aisha mama wabakkiriza, Hafsa mama wabakkiriza, abo bonna babatwala nti bakafiri. Naam, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, ayiri musuraki musurat al-Baqara. Naam, bagamati Baqara kitegeeza Aisha, bagamati Aisha kanat zaniya, Aisha ali mwenzi n'ebirala bifaanaganako bwe bityo. Kakati sheikhi ebyo qatra min matra ako eryo tondo ku nkuba efudde ku bukafiri bw'abashiya. Soma ekitabo abashiya bebaani, kikuleetere enzikiriza empitirivu ez'abashiya ng'ebigambo byabwe bikuleeteddwa nga bwe biri mu butereevu mu bitabo byabwe. Kakati point gyensinga okwagala wano yeeriwa. Abantu bangi ebintu bino babiwulira naye kubanga bali obsessed mu kukyawa America ne Israeli. Naam, ebintu bino babitwala ng'ensonga eya bulijjo etalina mutawaana munene. Era abasiraamu tunagenda maaso n'okweyawulayawula omulaba ajja tumalawo. Olya bulungi? Abasiraamu tunagenda maaso n'okweyawulayawula omulaba ajja tumalawo. Abasiraamu bebaani b'ogamba? Bebaani abafaanaganako bwe batyo basiraamu? Ekibuuzo, eddiini yawe bagijja luddawa? Kubanga basahaba balina okutuusaako eddiini, balina okutuusaako essala, balina okutuusaako okusiiba, balina okutuusaako buli kimu kyonna, balina okutuusaako buli kyonna ekiri mu ddiini, bagijja luddawa? Bagamba ebigambo by'aba imam bye bigambo bya Allah tabaraka wa taala. Ba imam 12 ebigambo by'aba imam bye bigambo bya Allah subhanahu. Imamu kyayogedde eyo yeddiini, imamu kyayogedde eyo yeddiini, wal iyadhu billah. Yagamba al-Hadi al-Tahrani yagamba wala na'lamu jihata adami ittisafihim bin nubuwwa illa ri'ayata khatam an-nabiyyin. Fere tulaba kitugana kubalaba nti bannabbi, era lwaki tubayita bannabbi, lwaki tubayita ba imam? Kubanga oli Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yamutaako ekigambo nti khatam an-nabiyyin, kati erinnya n'alikomyawo naye nga takomezaawo bwa nabbi na bitendo bya kubeera nabbi. Njaga otunulya obukafiri obw'ekimmemmette. Wala na'lam jihata adami ittisafihim bin nubuwwa, tetulaba yongeri yonna ebagana kubeera nti bannabbi. Ba imamu 12 na okujjako lwa kubeera nti Allah yayita nabbi sallallahu alaihi wasallam Qur'an khataman nabiyyin. Kakati n'abeeranga erinnya tetulibayita, tubayita ba imamu. Naye ittisafuhum bin nubuwwa ekyo kyo tulabanga bannabbi be ba imamu baffe, tewali njawulo. Ne babeera ng'essala zaabwe si essala zaffe. Byonna bye bakola mu ddiini yaabwe tebifaanana ne bye tukola, illa al-qalil, okujjako ebitono ennyo, okujjako ebitono ennyo. N'olwekyo abo si baganda baffe. Kakati point mbadde gamba, point gyensinga okwagala wano nti ebigambo ebyo
omusiraamu yenna alya wajjudde akatwiro ng'awulya twa ayagala tasiima fene bwe tukyawa Amerika ne Israeli agamba mujagala okutuusa ddi okutuusa nga mugamba nti abayiraani basiraamu ne bwe mba mukyalina bino ebigamba abasiraamu abiraani si baganda baffe abayiraani balabe ba busiraamu muba mulina Amerika muba mulina Israeli abantu bangi abalina ekintu ekyo olwaleero ontegeera bulungi tubagamba nti ekintu bwekiti bwe kibaawo kimu ku bintu ebina ebabirindirirwa bagambye nti nno ba imamu baabwe bawagulu ku bannabbi bagambye Aisha mukafiri yali mwenzi Zaniya Abubakari Omar Uthman basahaba baali bakafiri wahakadha kati kiki ekirindirirwa mu Musiraamu ekirindirirwa mu Musiraamu kimu ku bino ebina ekisooka kugamba nedda mubalimbirira tajja kukyogera lwaki tajja kukyogera kubanga ne bwakwata akasimu ke nakola quick search aho ku simu ye agenda kizwa bitwogera bituufu siwe kiri era nkakasa awulira binayizo kwa ekitandiseeko dda nga bwe tubyogera bituufu bal nga bwe ngambye qatura min matarat eyo tondo ku nkuba efudemba ku bukafiri bwe balina tetusobola kubwogera bonna mu kifo kino kuba tuli mukwano kwa bibuzo by'abasiraamu position esooka gye tusuubira ng'owulidde ebintu bino nga biboogerwako ne bwe tubafaanana esooka kugamba nedda siwe ekito bwe kiri tebajja kukyogera kubanga bakimanyi nti olwaleero tebikyali mu bitabo biri ku social media babalaba nga bavuma Ali babalaba kuli basaba biri ku social media olwaleero bu video bukubyeko era oli bwabwagala ayingira buyingizi n'asanga enkuyanja yaabwo siwe kiri n'ekyo ekikyakola tayinza kugamba ekyo era twalabyeko omulala ng'ekizuka kikubeerye wala ng'akoola Ali nga asaba Ali abeere nga lyataasa nga bwali badde nedda Khomeini recently nga bagenda okubalumba recently yakoze atya video nezimuleeta bulungi nnyo ng'agenze ku ntaana lya Ruhullah al-Khomeini ono gwe yeddira mbigirayogera ebigambo biri ng'agenze n'abakungu be okumwanjulira embeera gye balimu n'okukola ki a'udhu billah omufu okusaba entaana ya Khomeini oyo okitegedde bulungi eyafanga tubuusabuusa ku bukafiri bwe olw'enzikiriza eno yaleka mu bitabo ng'ekitabo kino al-Hukumat al-Islamiyya peji 52 inna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal position ey'okubiri kwegamba nti kituufu babyogera era bwetyo bwenzikiriza bwetyo bweri naye ekyo si kinene nnyo tugambe ekyo si kinene nnyo ebyo nga bw'obiwulidde bwe mbikoonyeeko kufurun bukafiri obutaliiko khilaafu wakati wa baulama obutaliiko khilaafu wakati wa baulama singo ganti yes kale kituufu nikakati bitibigwana twawula tusigale ku bintu bitonotono okitegedde bulungi obwo bukafiri obutaliiko question mark eri bani eri baulama ensonga ey'okusatu obogamba nti ye so what Abubakari Umaru Uthmani Aisha basahaba bakafiri so what tumanye nti twogera ku doctrinal shite twogera na mushia yennyini omukafiri tatumalira budde songa fye bigayo twagala kwogera ko nabaganda bafa abasiraamu onayogedde so what oyabeera mushia atalina question mark naam kakati ekyokuna kyekiriwa ekyokuna ye position y'omukkiriza Allah bwekityo bulijjo bwekiri bulijjo bwe bati abasajja nweyo tebafaanana a'udhu billah oye mukkiriza bavuma mama waffe Aisha bavuma Abubakari as-Siddiq ayina full reference eri mbasiraamu bonna buli musiraamu alina reference eriani eri bakhulafa basatu Abubakari Umar Uthman basahaba bakyala bannabbi Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq yasinga okubeera omwagalwa eri Nabbi sallallahu alayhi wasallam bakyala be Hafsa muwala wa Umar radiyallahu ta'ala anha bulijjo bwe bati bafaanana n'abasajja bano batuuka n'okugamba nti ba imamu baabwe bawaggulu ku nabbi oyeemukkiriza
kitegese bulungi kasa weesiŋŋaanange ebyo byonna obiyitako biyisi ekikulu embeera ya lutalo ng'omanya nti waliwo omutawaana omunene oguli ku nzikirizayo. Naam. Jazakallahu khaira. Sheikh, ekibuuzo ekyokusatu ono ye abuuza nti naye Sheikh, eno essaawa si essaawa y'okutunuulira enzikiriza mbw ate aqiida eno essaawa yakutaasa busiraamu oyo naye bw'atyo bw'agamba. Kakati ekiseera kino omuntu ayinza okwebuuza lwaki baseeka kakati mu kiseera kino wetwetaagira omulabe akubeeranga lwaki ate baleeta ebintu by'enzikiriza? Kitegeeza abantu abo bali na America, kitegeeza abantu bali ne Israel nefanako bwe bityo. Si olowooza implication ya kibuuzo ky'omuntu ono olowooza si kyayagala abuuze ekibuuzo kino. Kakati munnange abo walimu omulimu gwabwe walimu babeera ku nsalo za Allah bakutte ebyokulwanyisa tebaagala zibuukibwe basekiwalinga ddiini yoggwe buli we batiira nti eno season yayinza okutwala omuntu eddiini yo neemufaako nga badduka nga bajja okutangira ekyokubeerawo. Emyoyo naturally gyabuzobinga kyegiwagira, emyoyo gyabuzobinga kyegiwagira kubanga okuwagira kuzaala love nezaala absorption. Kakati omutawaana singa you absorb a wrong doctrine, a wrong creed, singa onuuna enzikiriza enfu n'osiŋŋaana ng'ekubukadde, manya nti loosi y'eggwanga eryo okufiirwa olutalo n'ewangulwa. Tekiri more terrible okusinga gwe okufiirwa eddiini n'owunzika ng'oli mu bakafiiri ab'omu muliro. Seeka kitegerekesa ekyo? Omuntu okubeera ng'afiiriddwa eddiini ye kibi nnyo okusinga Iran okufiirwa olutalo luno. Kubanga baba bajja kutta bagundi bagende esi bagenda kujetika bagijjewo. Baba bajja kutta gundi negundi baba wangudde bataddewo omukulembeze gwe baagala bitambule. Olaba Allah yasaanyangawo nations. Allah nagat hatta afaw وقالوا قد مس آباءنا السراء والضراء. Allah yasaanyangawo abantu nation najijjawo olw'obwamawale abantu ne baddamu ne bawera ne babeerawo abadde ne batuuka n'okugamba bakitaffe waliwo ekyabatuukako emabi nga banyumyako kinyumye. Kitegeeza nti eggwanga liddamu ne liribuildinga. Allah yamanyi future gye ligenda. Ontegedde bulungi? Naye gwe singa ofiirwa eddiini yo ne weesiŋŋaana olw'okwagala ennyo kubanga olaba musajja mathalan Khomeini gwe basse. Olikawo empaawo. Khomeini gwe basse omulaba abadde alina ekirevu kiwanvu alina ejjubba kungulu abadde ayogera ebigambo ng'aseeneekerera neefaanako nojja obuusabuusa amaaso nti ayo talina kyalaba ku Abubakari, talina kyalaba ku Umaru, talina kyalaba ku Uthmani. No sacrificing Abubakari ne Umaru ne Uthmani ne Aisha na Abu Huraira no londa kono. Ontegedde bulungi? Ekyo munnange kya mutawaana nnyo era nga ba ulama we bagamba nti man tashayya siyasiyan, omuntu eyeesiŋŋaana nga politically si doctrinally politically ng'ebyobufuzi abeera n'abashiya alina abashiya ekigenda n'abashiya bagamba ntashayya i'tiqadiyan awunzika afuuse mushiya munzikiriza, awunzika afuuse mushiya munzikiriza walayadhu billah. N'olwekyo yensonga lwaki osiŋŋaana b'amashayikhi nga mu kiseera kino bateekayo ebirowoozo kugamba nti ye tulina omulabe a common enemy ng'abasiraamu ffenna. Ekyo kituufu. Omumerika n'Omuyisirayiri bayinza n'okubanga ne goals zaabwe nga zinnyo zitwalya maama wanga g'abasunni bonna abali awo nga si nti Iran ye target yaabwe yokka gye batunuulidde era nga bwe kitu bwe kisuubirwa kituufu. Naye lillahi aqibatul umur, lillahi aqibatu al umur. Allah yatugamba fastaqim kama umirt, gwenywera kwekyo Allah kyakulagira okunywererako.
ebisigadde byani bya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-mu'amarat ضد الإسلام قديمة enkwe abantu ze bakola okusanyawo eddiini y'obusiraamu nkadde bukyanga Allah atonda abantu bannabbi bonna bazze bayita mu mitawaana nga generations and generations z'abakafiri ziplotting against Islam. Islam weri olwaleero ekyagenda mu maaso. What matters ekikulu kyekiriwa otuusa otya ggwe wa Allah lwe lubimbirwo kyekitukwatako ennyo ffe abawalimu kugamba nti owange wano waliwo omutawaana saawa ya tulina obulumi ku bantu abo bye bali mu kukola mu nsi n'okubeera nti balumbye Iran unjustly tebagirumbidde mu bwenkanya baagala kwefuula bamawaggali mawale mu nsi ye naye weegendereze okulowooza nti bano be balwana nabo baganda bo abantu abeetisse enzikiriza efaanaganako bwetyo si baganda bo ate bali mu kifaananyi ekifaanana ng'ekikyo ne kifuula kya bulabe nnyo. Bal ojja kusiŋŋaana nga bali tebakubuzaabuza abakubuzaabuza be bano n'onzika nga kyangu nnyo okutwala ensonga yaabwe ng'ogitwala ng'amadhahabu ag'okutaano noga nti tulina amadhahabu ga Imamu Shafi'i, tulina amadhahabu ga Abu Hanifa, tulina amadhahabu ga kati nagano madhahabu n'abashiya madhahabu no bano bakafiri. Yensonga lwaki nza gamba bino ndi musalafu. Eggwanga lya Misiri for example si ggwanga lya abasalafu mwe bali bangi naye lizimbiddwa ku Ash'ariya awamu n'ekyo wallahi nilimali lumbibwa eggwanga lina ku mawanga agabiri oba ne galirumba gombiriri nga begalumbye gombiriri eggwanga lya Iran. Toyinza tuwulira nga twogera ebintu bino walau fil mizah otegeere nti nno si nti nno omuntu laba nti ateekeddwa kubeera nga musalafu alyoka abeere nga adisavinga sapooti yaffe ey'okumutima. Eggwanga nilimali lumba Egypt wallahi tuwagira Egypt from the depth of our hearts. Eggwanga lya Turkey from the depth of our hearts. Lwaki? Kubanga tuli mu layini emu ey'okubeera nga tukkiririza mu fundamentals ezennene ez'eddiini yaffe. Okubeera nti wali ali waggulu wa nabbi, okubeera nga basahaba bonna baali basiraamu balongoofu, okubeera nga Qur'ani kitabo kijjuvu tekirimu bukendeevu wonna, tewali ensobi yonna ekirimu. Bano ba malaina bagamba batya baga Qur'ani muharraf mubaddal, Qur'ani gye tulina si Qur'ani ntuufu. Bagamba nti obubaka obwaddaladdala bwali bwani? Bwali bwa Ali ibn Abi Talib, wabula Jibrilu yakola ensobi ne butwalirani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era obalaba nga basaala baba bamaliza kunuulya omukyere nga asaala bw'aba amaliza ku ngomero sala akuba ku mavivi emirundi esatu nga bwagamba khana al amin khana al amin khana al amin. Yakumpanya omwesigwa yani omwesigwa ye Jibrilu kubanga Allah mwita nazala bihi ruhul amin. Kati ekyo bagambe batya nti nno nti si mwesigwa ne bamulekera erinnya mbwe lyo tebalina ddikwatako kubanga Allah mwita amin, ne bakwata amakulu g'erinnya eryo ery'okubeera nti amin mwesigwa tayinza kumpanya bubaka agamakulu ne bagamugjamu ne boogera ku malayika ey'ekitiibwa ekyo ne boogera ku malayika ey'ekitiibwa efaanaganako bwetyo subhanallah nga bagiryogerako ekigambo ky'obulyazamu kifaananako bwekyo. Allah gati qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa huda wa bushra lil mu'minin. Oye naabeera omulabe eri Jibrilu amanye nti Allah subhanahu ye yassa Jibrilu eri nabbi sallallahu alayhi wasallam okumuleetera obubaka wa hakadha ila akhir al aya. Kyenjagadde wano kwe kubeera nga omusiraamu amanya nti kikulu nnyo mu kiseera kino okubeera nga okuuma enzikirizayo wakati mu kwegomba obuwanguzi bwa Iran kubaki kubaddwabo. Naam, ekibuuzo ekyokuna onaabuuza nti kakati abashiya bwe babanga si basiraamu ate lwaki babakkiriza okugenda e Makka ne bakola hijja ne bakola umura n'ebirala? Alhamdulillah, ekyo nakyo kiri mu bibuuzo ebibuuzibwa ennyo. Abashiya babeera nga si basiraamu lwaki babakkiriza ogenda e Makka okola hijja okola umura, yadde lwaki bakkiriza Saudi Arabia? Ekibuuzo kino aba ategeeza ki mu kibuuzo kino?
abategeeza ki mu kibuuzo kino abategeeza nti Saudi Arabia abatali basiraamu waliwo n'ekipande abatali basiraamu temukkirizibwa kusukka wano era ne bateekawo waliwo ekkuba eddala abatali basiraamu badda saidi eri abaisukkawo abo babeera baki babeera basiraamu kati bagamba nti singa abashiya bano si basiraamu lwaki gavumenti ya Saudi Arabia tebagaana kuyita ewantu awo lwaki baleka ne bayingira kitegereka se ekyo kyanukulwa mu nnyanukulwa nnyingi wallahu almustaan ennyanukula esooka owaaye gwe omusiraamu singa Saudi Arabia ekkiriza paapa ne bapasita n'abasamize ne bayitawo awo ne bayitawo ne bagenda ne batula ne ku Kaaba ne banywerawo caayi ne baddayo ewaabwe enkeera tukusanga ogamba nti paapa musiraamu ne bapasita basiraamu n'abasamize basiraamu sekali wali wadde onnyanukula on their behalf abagamba ekyo nedda tubeerawo nga jesi kituluma nti kati abakafiri bayodde banona ki ku Kaaba naye tetusobola kubaba nga tubawadde ekitendo kyaffe kitegeeza nti omusiraamu tayinza kutunuulira bintu bifaanaganako bwe biti ng'ategedde enzikiriza ezimenyawo obusiraamu yaani okurosinga ewantu awo si eshahada okurosinga ewantu awo si ze arkanu za iman naam la okurosinga ewantu awo si ze arkanu za iman si ze mpaji z'obukkiriza otuuka okugamba nti kati yenna akurosinga ewantu awo aba deserving okubeera ng'ayitibwa omusiraamu ekyo kimu kitegeere munnange ow'ekitiibwa ensonga ey'okubiri okubeera ng'okimanya nti Saudi Arabia erina abamanyi ba Saudi Arabia kyeboogera ku barrafida bano kyekiri binding eri eddiini kyekikulu ekitunuulirwa ku ddiini nti boogera ku bashiya nti si basiraamu fatwa Sheikh Saleh ibn Fawzan al-Fawzan mufti aliwo olwaleero naam eri muntashir yaani nkubiriza abasiraamu yonna gye bali okusaasanya fatwa eno ya Sheikh Saleh ibn Fawzan al-Fawzan kati wallahi laysu bi ikhwanina wallahi laysu bi ikhwanina bal hum ikhwanu shaitan wallahi si baganda baffe baganda ba shaitan n'alyoka atandika okumenya enzikiriza zaabwe bavuma Aisha bamuyita Zania bavuma Abubakari bavuma Umaru bagamba Qur'ani sintuufu bakola bino bakola biri byamenya mu kantu ako mu fatwa ye eyo oye mufti wa Saudi Arabia Supreme Authority w'eddiini mu ggwanga lyaki mu ggwanga erya Saudi Arabia fatawa za lajina daima zirikiriya bulungi nnyo mu kulaga obukafiri bw'abarrafida ithna ashariya jafariya imamiya zirikiriya bulungi nnyo fatawa z'aba ulama ba Saudi Arabia kati nga gwe omusiraamu agoberera ba ulama mu ddiini nga Allah bwe yakugamba eyo position y'oteekeddwa okubeerako kutegera ba ulama b'eggwanga Saudi bagamba ki kubanga ekikwatagana ani ayita wano ekyo si kyaba ulama kitegese bulungi ekyo kya political authority yaki ya Saudi Arabia ensonga ey'okusatu gavumenti ya Saudi Arabia ye ekigikwatako mu kuyisa omuntu ewantu awo kyekyo passport kyewandiikiddwamu passport kyekola etya kyewandiikiddwamu kyekyo ekigikwatako era yo bw'eba eyagala gati ye etunuulira ki passport yenna gye ne passport nga wandiikiddwamu ti muslim ayingira bali kiri ne kumanya gaffe fe abaasiramu ko busiramu naye ate kasootokaali ne bakubuuza muslim ng'oyingira ekyo baakikola kwanguyiriza ku bantu gwe kennyini yes nanke kennyini kiri majanis passport yange kyali kiri majanis naye nagenda umura Lukumani Segal Vincent Segawa nabwe kityo tebayina buuma bwe bakusonsekamu ne balaba enzikiriza mu kamwa kitegeeza buno obufere buba bwona atambula gavumenti tenenyizibwa n'olwekyo ab'ebitiibwa abasiraamu abakkiriza yo gavumenti ya Saudi Arabia kyetunuulira kyekyo ekiri mu passport omuntu wajja mu passport nga awandiikizemu nti musiraamu ayitawo omuntu oyo asobola okubeera ekimu ku bino wammanga
asobola okubeera nga musiraamu ebyaddala era nga kyekikolo, asobola okubeera nga mushiya asinza Ali ne Hassan ne Hussein ne ba imam nga barafidha bwe bali, asobola okubeera nga Muhammadiya. Gwali owuliddeyo Abahamadiya nga bagaana okugenda e Makka kubanga passport muwandikiddwamu ki? Kati nkubuuza gwe omusiraamu ali Abahamadiya abagamba nti Ghulam Ahmad naye yali nabbi basiraamu? Abagamba nti obubaka tebukoma ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam wabula bweyongerayo, naam, basiraamu? Okwanukula nedda si basiraamu. Gatta kenzikiriza endala empitirivu eziri mu Bahamadiya Abakadiyani abakafiri. Naam, tugende ku Babohora, tugende ku Baduruz, tugende ku Bahai, tugende ku Nusairiya, tugende ku Agakani, Agakhaniya Babatiniya bagamba Agakani huwa Allah, Agakani ye Allah wa qawluhu qawlullah, nekigambo kya Agakani kigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allah an hadha al-khubuth uluwan kabira. Bwe bajja mu passports zaabwe batunda kunuzi agamba atya musiraamu, agambye atya muslimu, ng'ayingira tebawandikako nti mushiya oba nti Muhammadiya oba nti mukilla. Kati beekyabwe buli yenna ajja ng'ayambadde ekyambalo ky'okubeera nti musiraamu, passport ye ayitawo. Ekisembayo bameka bahaji baffe ne bahajati baffe abava ekyaddondo ne Buddo n'ekyaggwe ne Mawokota ne Bugwere ne Kotido na Luddawa, naam, nga basamize bashiri kube mwimanyidde nga balina n'amasabo bazidoolo nga bayitawo ne bagenda e Makka. Ddala gw'omusiraamu ali ku akida entuufu onaawakanya obukafiiri bw'omusajja n'essabo mu lujja mbu kubanga bamukiriza n'agenda e Saudi Arabia. N'olwekyo eyo ye ansa y'ekyo naye egasa oyo Allah bwe yawa okugula omutima gwe eri amazima. Naam, jazakallahu khaira. Seeka ekibuuzo ekyokutaano ono yabuuza nti nno lwaki amawanga g'abasiraamu galina bases za Amerika, yani galina bases za Amerika mugo, kitegeeza nti nabo bali wamu mu kulwanyisa Irani? Naam. Ekituufu omusiraamu yenna aliyo kyalina okumanya, alina okumanya nti ensi eri very complex mu politics w'ensi ali very complex. Ebyobufuzi by'ensi, enkolagana z'amawanga gabeere g'abasiraamu gabeere si g'abasiraamu, gabeere g'abasiraamu wakati waago gongaggo, gabeere wakati w'abasiraamu n'abatali basiraamu, ebyo ebintu biri very complex kitegeeza ki? Yani ebintu bingi gwe omusiraamu wa bulijjo tobitegeera reality yaabyo bwe bifaanana. Kungulu bikulabikira mu kifaananyi kye bikulabikiddemu, amazima nga bo abali mu kintu kye bakola bakitegeera bulungi. Nga kye bakola bakitegeera bulungi. Basobola okuba nga bakitegeera bulungi ng'era kisigadde ensobi naye nga teri mu kifaananyi kyogirabiramu nga nsobi naye nga teri mu kifaananyi gwe kyogirabiramu. Naam, ate kisoboka kubanga kye bakola kituufu kya ddala era nga gyekiri naye nga gwe okubeera nti nno obadde bize n'ensonga mu butuufu ezitali zizo nga y'ensonga lwaki ofunye bad judgment n'ebifaanako bwe bityo. Kati politics ali very complex. Politics tategeerekeka ebiseera ebisinga obungi. Kyenjagala omusiraamu ali eyo amanye nti ekikolo kiri nti omusiraamu yenna teyali egombye kuwulira mawanga ga bulabe bwe gatyo eri eddiini w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'ate galina amakanda oba galina beesi yonna mu mawanga agaki? Mu mawanga ag'abasiraamu. Kiraga ebintu bingi, kiraga obunafu bw'abasiraamu, kiraga okubeera nti nno omulabe abaalina abaalina obusobozi obumanya security y'eggwanga eryo mwali. Naam, so nga security agwana kubeera nga mwekusifu eri abakulembeze abo, yani n'ebirala bingi. Yani omwoyo gutamwa ekintu kino mu mazima tiddaada tekigwanidde. Wabula
abasiramu kye balina okumanya nti bino ebintu ebikwatagana ku bases bwezityo okubeera mu mawanga tebiriwo lwa Iran, tebiriwo lwa ggwanga lino oba ggwanga liri. Wennyini awo ku ssimu yo gibuuze, obuuze nti America erina military bases mu mawanga ameka? Naam, ojja kisanga nga America erina military bases mu mawanga 85, 85 countries omuli military bases za America. Nga mu Bulaaya mwokka, mu Europe yokka mulimu bases za America 8. Mu Latin America, kino kyewuunyisa nnyo Sheikh Ali. Naam, Latin America mawanga agali awo gali hostile koki? Gali hostile ku gundi ku ggwanga lya America. Mawanga mangi agali awo, mwe muli Venezuela, mwe muli Cuba, mwe muli tegayina nkolagana nnungi nnyo naki? Naye okimanyi nti n'eggwanga lya Cuba lyennyini, eggwanga lya Cuba lyennyini, eggwanga erisinga okubeera hostile erya America mu Latin America, naam, lirina base ya America. Bal nekomera eddene bwagunga erya Guantanamo liruddawa? Liri mu South America mu ggwanga lyaki? Mu ggwanga erya Cuba. Kakati ekyo oba okitegedde oba olina okugamba nti amawanga ago gonna agali mu nsi, amawanga ago gonna agali mu nsi galina bases za America lwa Iran, kyotayinza kwogera. Kitegeeza nti amawanga gano omuli naago agatali ga basiraamu nga ge gasinga obungi agalina bases za America, okubeera nga galina bases zino, ezo nsonga zigwa mu strategic interest z'eggwanga. Lino eggwanga lirina hegemony status. Hegemony status kyeki? Eggwanga okuba nti lyerifuga ensi. Likimanyi nti terisobola kufuga nsi okujjako nga lirina okuteeka wano na wali bases zaalyo. Kitegereka? Kakati gana amawanga tegamala gakkiriza ggwanga lino kuteekawo base zaago. La, kubanga nago gakimanyi nti kirimu ebintu bingi. Yani sinte kizibu nnyo okuba nti gwe weekawo empe olumwa nnyo eggwanga lya Saudi Arabia, otegera nnyo ekirigasa, otiira nnyo ekiriruma okusinga bakulembeze baalyo ne ba politicians baalyo ne ba generali baalyo ne ba, okitegedde bulungi? Balina obulumi n'okuteekayo ebirowoozo ku kye bakola okusinga ag'amakulu bw'ogeerabira oba weewadde importance y'amaanyi mu kutegeera ebintu, oba weewadde obubonero bungi okulowooza nti ekyo okitegeera nnyo okubasinga. N'olwekyo wabaawo bintu bingi amawanga gano bigatunuulira. Nze ngenda kukola kino, nze nfuniramu wa. Kitegereka? Nze nfuniramu wa mu kino. Kati waliwo ebintu ebikaabala bino, waliwo ebintu amawanga gano kye gafuna mu kino. Nze okukkiriza okuteeka base yo wano, nze nange neetaaga kino. Kitegereka? Nange neetaaga kino. Kakati amawanga gano tegakkiriza deals zifaananako bwe ziti ezirina bye zirina by'oyinza okulabako, naam, bw'oba by'oyinza okulowoozaako, okujjako nago gasooka kunoonya we gafunira. Tufunira wa mu kintu kino? Kankuwa ekyo okulabirako Sheikh ekyangu ky'oyinza okutegeera. Tutunulye eggwanga lya Saudi Arabia. Nti eggwanga lya Saudi Arabia lirimu ku mawanga agalina bases za America. Naye tolowooza nti nno eggwanga lya Saudi Arabia okubeera nga lyerikulira OPEC emyaka gino gyonna era nga lyerina decision eyawaggulu ku nsonga za OPEC. OPEC kyeki? Ge mawanga aga producing amafuta mu nsi yonna. Naam, eggwanga lya Saudi Arabia lyeriri ku ntikko mu decisions ezitakingibwa mu kusala ebbeeyi y'amafuta, mu kugirinyisa, mu kukola ki. Ekyo Saudi Arabia naawe okimanyi with common sense, amawanga agalina amaanyi mu nsi tegasobola kugirekera autonomy eyo, kugirekera kitiibwa ekyo, okujjako nga naye erina okubaako kyekola ki? Bya mpankuwe. Otherwise
Saudi Arabia si esinga amafuta amangi mu nsi yonna. Venezuela bakafiri bannaabwe. Naye awamu n'ekyo Saudi Arabia erina ekintu ekyo. Kati wabaawo bimpankuwe, wabaawo enkola ya mpankuwe, era basobola anytime we baagalidde okulemesa Saudi Arabia ekyanyi ekyo kyerina. N'olwekyo Saudi Arabia ekyo ekimanyi bulungi mu bwongo bwayo, n'ebeera ng'etunula kino kitukosa, kino si kitwalisenza okwagala, naye bwe kibeera nga kino kitufiiriza ate kino ekinene ennyo ekisingako wano, ate okukkiriza kino tusobole okufuna kiri kyekikola kitya kyekibala ekituufu. Ebyo bwe bityo ggwe ekyaddondo n'ebuddu gy'oli mu bulumi obutuufu bw'olina eri eddiini yo togenda kubitegeera ebifaanako bwe bityo. Munnange ng'etunda amafuta gaayo mu nsi yonna, ng'ebeera nga eri ku ntiko mu kutunda amafuta, ne mubifunamu emigaso miyitirivu nnyo ng'Abasiraamu. N'eryoka ekola nti abayizi bonna mu nsi yonna abava mu nsi yonna bagenda e Saudi Arabia ne basomera bwereere ku tiketi za bwereere, kubalabirira bwereere ezibaleeta ezibazaayo, babawa ssente ez'okubalabirira akasiimo k'okubasomesa akasiimo kaki k'okubasomesa, project ze balina mu nsi yonna ez'okusupportinga Obusiraamu wano na wali ebintu bingi nga bivudde mu nsimbi ezo ezisobola okubeera nga abantu bali ekintu ekyo bakisabotaginga, bakiteekamu omuziziko olwa okubeera nga baagadde okukola gwe kyoyagala bakole, baveeyo bagyesimbe ffe tuli kino, ffe tugamba kino, n'ebireefaanako bwe bityo. N'olwekyo wabaawo concession ezikolebwa politically oba economically oba militarily okusobola okubaako strategic gains eggwanga lirifuna mu ekyo kye lyerekereza. Kati buli ggwanga mu mawanga agakkiriza ekyo lirina ekibalo kyalyo. Buli ggwanga lirina ekibalo kyalyo. Kati kikulu nnyo wano okutegeera point enkulu eriwo nti bases zino tezazze mu mawanga gano jjuzi nga Iran erina emitawaana gyayo n'Amerika. Zirudde mu mawanga ago nga mweziri. Ekyokubiri si mawanga g'Abasiraamu gokka ge galina bases ezo, wabula n'amawanga gatali g'Abasiraamu. Kitegeeza nti buli ggwanga lirina engeri litunuuliramu ebibalo byalyo ne likkiriza ekintu kye likkiriza. Kino tekijjaawo kubeera nti nno ggwe ng'Omusiraamu oli mutuufu okulumwa okubeera nti nno amawanga agalina obulabe eri eddiini yaffe galina bases zaago mawanga gaki g'Abasiraamu. Obwo obulumi obulina mu butuufu nemanya nti olina wookuma okutegeera entambuza y'ebyobufuzi by'ensi. Ako bwe okafuna ofuna relief n'okkakkana. Kitegerekese? Naam. Kati Sheikh, ekitegeeza Iran ekola ensobi okukuba bases za Amerika eziri mu mawanga g'Abawarabu, mu mawanga g'Obusiraamu. Tukirabye nti nno Amerika erina bases mu mawanga ag'enjawulo. Mu mawanga ago mulimu Saudi Arabia, mulimu Qatar, mulimu Bahrain, mulimu United Arab Emirates, mulimu Egypt, mulimu Turkey, mulimu mawanga gawerako, Pakistani. Ago na mawanga galina bases zaki za Amerika. Kati Iran toyina byogenda kuginnyonnyola nti bano bases bazirina mu ngeri bweti. Ekyo politically ekimanyi yonga Iran era ekimanyi nti mawanga mangi mu nsi yonna galina bases ezo, naye yo eba erina hojja etegerekeko obulungi mu mbeera y'olutalo olugenda mu maaso. Kati eba erina excuse etegerekeko obulungi. Nze nga sitaddeyo birowoozo interests zammwe ze mulina mu bases ezo, nze kyentunuulira mu kiseera kino nti aggressor yeeyambisa bases ezo okunkosa. Ekyo Iran kyebeera etunuulira. N'olwekyo yo ebejja genda mu maaso ekube bases ezo, kubanga ekimanyi bulungi nnyo nti omulabe tabulwa ngeri yonna gy'azikozesa kubeera nga amukosa. N'olwekyo ekyo bwe kityo bwe kiri, era ntolina kyakugimatiza kyakukigamba nti okuba bases ezo nga yo ekimanyi nti bases ezo za mulabe waabwe aliwo okugisaanyaawo, era talina ngeri yonna gy'asobola kubeera nti nno tezina ngeri gye zimuyambako kubeera nga akubwa
kale ekyo bwe kitibwe kiri wallahu alam. Obadde okimanyi nti neggwanga lya Iraq lyennyini olwaleero erifugibwa abashiya, okimanyi lirina bases za Amerika, eri abashiya nalo lyennyini lirina bases za Amerika. N'olwekyo ensonga za bases ezo nsonga ndala zitunuulirwa mu ngeri ndala, buli ggwanga litunuulira ensonga eyo mu ntunula ya njawulo, so singa atategeera bigenda maaso mu nsi bwakitwala nti nno eryo ezo bases ziriwo lwa Iran. No. Jazakallahu khairan. Abuuziza nti nno Iran yebeereddewo baganda baffe e Palestine, amawanga g'abasiraamu amalala gali luddawa ku baganda baffe abo? No. Iran yebeereddewo baganda baffe e Palestine etya? Yaani Iran yesetula bino ebibaddewo mathali Gaza bikyali fresh fenna tubimanyi. Mizairo ya Iran gye mwalabye eyagenze n'ekuba Isirairi olw'okubeera nti eri mukola Gaza, mwakirabye throughout olutalo lwonna. Kitegereka? Naam. Mwalabyewo nti maje Iran ge yasindise gajje galwanyise Isirairi ng'eri mu kusaanyaawo baganda baffe Gaza. Mizairo gye yasindise mu Isirairi mu kiseera ng'eri mu kulwana e Gaza ng'ekikola lwa Gaza, yaani mu mulyango ki gwowa Iran importance eyo nti yebeereddewo baganda baffe e Gaza, mu mulyango ki? Katugende mu facts abantu ze batamanyi. Naam. Eggwanga lya Saudi Arabia buli mwaka liri ku average nga liwa eggwanga erya Palestine, ntegeeza Palestine bagita Palestinian cause, kaweefube w'okwenunula n'okwerwanako n'okubeerawo n'obutasaanyizibwawo eggwanga lya Saudi Arabia liwa eggwanga lya Palestine buli mwaka milioni za dola 3.5. Milioni za dola 3.5. Era ebiwandiiko bikulaga nti okuva mu mwaka gw'2000 okutuuka olwaleero, naam, okutuuka ki? Okutuuka olwaleero eggwanga lya Saudi Arabia lyakawa Palestine bilioni za dola 7.5. Mwachi baita bilioni ya dola? Kyebayita bilioni ya dola omuntu akimanyi? GDP eggwanga lya Uganda ziri bilioni za 5. Eggwanga lyonna GDP yalyo. Kati okuva mu 2000 eggwanga lya Palestine lyakafuna obuyambi okuva mu ggwanga lya Saudi Arabia bwa bilioni za dola 7.5. Bw'okiteeka ku average ze milioni za dola 3.5 buli ki? Buli mwaka. Eggwanga eriddirira mu kuyambako ly'eggwanga lya Iran ne milioni za dola 10. Kyokka genda mu biwandiiko bikulaga nti milioni zino za dola 10 ziri estimated. Naam, teziri verifiable mu public domain, teziri si ntongole ng'obuyambi bwa Saudi Arabia bwe buli obutongole bumanyiddwa. Naam, buli public bumanyiddwa eri eggwanga lino. Kitegeeka bulungi? Kati kubeera kuyisa maaso ku bintu bingi abantu batateekako birowoozo, so ng'obirinawo kusimya osobola okubyetuukirako n'omanya nti eggwanga lya Saudi Arabia ly'eggwanga erisinga okuteeka, yaani tewali ggwanga lirisemberedde twalisuubidde nti eriddiridde liri mu milioni za dola 2.5 buli mwaka, eriddiridde liri mu dola milioni 2 la eririddiridde liri mu milioni 10 ekya dola buli ki? Buli ki? Buli mwaka. Awamu eyo nsonga emu. Ensonga ey'okubiri, kiki lwaki abantu baagala nnyo gamba nti Iran yebeereddewo baganda baffe, Iran yebeereddewo baganda baffe? Olw'ensonga yerina rhetoric, yerina rhetoric kyeki? Yerina okujegera okw'okulaga okufaayo. Naam,
okujegera okwokulaga okufaayo okujegera kitegese bulungi entegeeza okujegera okwokulaga okufaayo rhetoric yani yerina poko ndoza katukyogere bwe tutyo naam kubanga yerina poko Palestine nebirefaanako bwe bityo naam kati oyo poko nafuula abantu okulowooza nti eggwanga lifaayo nnyo okusinga ki okusinga amawanga amalanga Saudi Arabia naam songa kino kimanye nti amawanga g'abasunni nga Saudi Arabia n'amalala gakiteeka dda mu birowoozo byago nti kiri insane kya bubuyabuya naam tekiri practical n'akamu n'akeddagala olwaleero okudismissinga existence y'eggwanga lya Isirairi okugamba nti eggwanga lya Isirairi teririiwo terina kube teririiwo mbu ekyo tekikyasoboka tekikyakola makulu kya bubuyabuya ekyo eyo reality amawanga g'abasunni gagitunuulira dda ne gakkiriza nti lino eggwanga weeriri tokyasobola kulidismissinga nti teririiwo tekikyayingira mu magezi teririiwo kitegereka bulungi ng'ekyokukola kyeki tusaze magezi ki okubeera nti lino eggwanga libaawo na lino ne libaawo kitegereka bulungi kubanga gye tukoma okuwaga abantu bano nti mugende mu maaso nga mulwana nga tumaze okukakasa nti balina kye bakyasobola kukola kujja eggwanga lya Isirairi kuba kubasuula mu ttaaluka kubongera mu kuzikirira rhetoric Iran gyetambulirako abantu gye bawulira nti erizoninga nnyo poko rhetoric okuwagaawaga omuntu ateesobola nga tolidedde kumubeererawo nga bamubetenta ontegedde bulungi ekyo abantu kibawulira nti kifuula Iran okubeera nti yenzira era yefe Palestine efaanako bwe bityo ne batuuka n'okubeera nga tebaagala kuteeka birowoozo ku buyambi obuli physical amawanga gano bwegawa baganda bafe abali Palestine kitegeeka bulungi kakati kyekyaddirira mu mwaka gw'2022 mu kiseera ekyo kabaka Abdullah wa Saudi Arabia yali crown prince yatanafuka kabaka yali kabaka mu kiseera ekyo yali Fahad naam na designinga naam enteekateeka olwaliro gye muwulira mu mawulire gye bayita two state solution amawanga abiri naam okubeera nga gabeerawo ne gawangaala ng'amawanga amalala bwe gabeera neighbor ku neighbor kitegereka nebeera nga eyo position yali adopted by the Muslim World League ne OIC Organization of Islamic Countries ne Muslim World League ebyo bitongole by'abasiraamu ebitwala amawanga abasiraamu mu nsi yonna ne byadoptinga position eyo kitegeeka bulungi nti ffe ekiriwo kye tuwa ensi tugamba eggwanga lya Palestine ku borders zaalyo ze lirina kati naam lifuuge eggwanga ettongole litongozebwe ne Isirairi ku borders ezerina kati litongozebwe nti ggwanga buli mulifune independence yalyo lirekeraawo okulumba eggwanga lino okulimalawo n'okulisaanyawo n'okulitigomya buli kaseera era position y'amawanga g'abasiraamu kakati Hamas naam yo nesigala ng'egamba nti ffe tetulaba nti Isirairi erina okubeerawo amawanga abasunni gagamba la kiri impractical abange kiri impractical tekikyasoboka busigadde kubeera bubuyabuya ebintu byava ku draft kati biri ku ground obwongo obubaza obutuufu bugamba mukkirize nti eggwanga weeriri mutwegatteko mu kubeera nti nno eggwanga lino litongozebwa erya Palestine wadde nga liryazaamaanyiziddwa ago makulu malala singa omusajja omulyazaamaanya ku kitundu akilaiminga ekibanja kyonna kiki era practically n'atandika okukitwala yuyo ali mu haafu abasajja b'okukyala abakulu abalina amagezi ne baddukanaga nti owange buli wogezaako okulwanaga n'omusajja oyo ayongera kweyongerawo decimal mu maaso bigenda okunzika nga yeyongedde mu maaso mukkirize olukiiko lw'ekyalo batuuze kino kyatutte kibeere kikye
oleke kubeera nga ne woosola ennyumba eyo naye agitwala wakiri osigazeyo ennyumba n'olujja nawali kuba tetulina busobozi bumulemesa kukola ki tetumulinako busobozi ffe okitegedde bulungi tusimbe empanyi tugambe nti bannange oyita wano wo ofune n'ekyapa kyo ontegedde bulungi n'osigala ng'olaga nti abo bawagira okutwala ekibanja kya munne nga abantu bangi abali mu nsi aboogera mu ngeri efaanaganako bweyita batamanyi bigenda maaso mu nsi oba totegeera byoyogera kitegeka bulungi n'olwekyo amawanga g'abasiraamu gabeereddewo eggwanga lya Palestine mu mbeera nnyingi era bo tebawagira kino Hamas kyekola okuddawo n'olowooza nti Iran ekola kya ttendo okuwaga Hamas etambule egende mu Isirairi etta abantu 1300 Isirairi ejje esaanyeewo ekibuga ekiteeke ku ttaka kyonna kifuuka amatonga abantu batandika okubeera nga bawangalira wamu n'embwa ezibadde ku street battibwe emitwalo 7 n'ekitundu enakomye okutegeera ndozi kati bagenda mu mitwalo 8 kubanga bakyabatta n'okutuusa olwaleero igwa tinafuna solution bakyagenda mu maaso n'okuwangalira mu bulamu bw'obuyinike ekiyitiridde omutanda gukyagenda mu maaso emitwalo 8 egy'abantu egitokomose ng'oprayizinga ono okuwaga ono n'agenda natta abantu 1300 kakati bw'obanga olaba nti ekyo kyakola okumuwaga kyamagezi simanyi oba ogwana odde mu buliri weebika osiriikirire kigambo kimbali nyinza okukozesa kibi si bwe kiri n'olwekyo ddako mu buliri weebike osiriikirire ogaye naye ddala kino kyekikola amagezi kino kyekituufu kiringa nga woyinza okuwaana Al-Qaida yagenda naye kuba Amerika wallahi abasajja baali biwana tekinologi yaabwe naye abasajja babalagako bagenda makuba ebizimbe bibiri bakwata ennyonyi beewunya n'ennyonyi zaava balowooza wamu bazaava ku maazi oba zaava ku Jupiter bikyanga biwana tekinologi Al-Qaida yabalagako neekola etya muleta abantu 3,000 ne bakola batya ne basooka ne bagenda mu Afghanistan ne batta abantu abasooka mu kakadde eggwanga ne balizza emabega ne batta abamanyi ne batta abakyala ne batta abaana ne badammara entindo eggwanga ne balizza emabega era gwe ng'oli wano kyatenda obusiraamu si bubuyabuya bawula bagati al-labib man yudrik awaqib al-umur omugezi yoyo alengera ebintu gye bikola bitya gye bigenda end results ateekanya ebirozo ku end results biwedde bitya bino n'abeera nga tali mu abo batunula wansi mu bigere n'ateeka ebirowoozo kutunula mu maaso awo wennyini wesigenda kwerabira ekibuuzo kino kyo nkijjukidde nti wali abaabuuza mu kaseera kali ate wekyasinga okwatiikira era baabuuzanga abawerako kakati lwaki amawanga g'obusiraamu tegavuddeyo kutaasa baganda baffe abali e Gaza bwebito ekyo kibuuzo ekiseeka wano wenyini wekiba ndaba kinaasabawo bulungi okubeera nga nakyo okyanukula kakati okubataasa batya baganda baffe bataase baganda baffe abali e Gaza batya ekisookera ddala amawanga g'abasiraamu galikiriya bulungi nnyo ebbanga lyonna nti tegawagira nkola ya Hamas mu bunafu bweriko okubeera nga ekyokooza amawanga ago kubanga bakiraba bulungi nnyo nti Hamas eri mu bunafu ate gwegezaako okukyokooza alina amaanyi agasobola okugituusaako obulabe obw'amaanyi ekyo kimu mu mbeera eyo tuleete ekifaananyi tukiteeke mu waaqe omanyi propaganda wabanga atambula akola value mu bwongo bw'abantu naye bw'omuteeka mu critical examination n'omwanalyzinga ozuula nti abantu bangi tebateekayo birowoozo kutegeera kiba kigenda mu maaso kati okufundiza ekifaananyi essajja liryawo likanywa musaayi ebbanga lyonna obadde olitya ggwe ali ompulira obadde olitya kakati akasajja kava eri kali kyokooza
kali kuba bwe litandika okukafutiza nga kagamba mundekeredde lwaki temujja ne muntaasa ku ssajja liri. Naam, yaani nga kalinganga akagamba mujje munneegatteko mukuzikirira, mujje munneegatteko muki mukuzikirira. Nze bulijjo essajja eryo nditya era mmanyi lirina obusobozi, linninako obusobozi lisobola okunkosa nga sobola kulyeŋŋanga. Naam, igwe bw'oba olina ekikweyunudde n'olyeŋŋanga, naam, nze nsigala nnyina okwetunuulira malako nalyo. Bwe mba simalaako nalyo mu bulumi obuyitirivu lisobola okusaanyawo nga nkutunuulidde, nga nkiraba nti nze okujja nange mbeere naawe mu kulyeŋŋanga ffenna tugenda kuzikira tugwewo. Owakitegekesa bulungi? Kati amawanga g'Abasiraamu, Abasiraamu bakimanyi bulungi nnyo nti galina obukyayi ku mawanga ago abiri. So nga wadde waliwo abantu abeeraawo ne balowooza nti amawanga Abasiraamu gaagala Isirayiri, gaagala Amerika, gaagala ki, ebyo babyogeza butategeera. Ago amawanga tegalina bwagazi eri amawanga ago, naye galina strategic interests wakati w'amawanga ago mu byobusuubuzi, mu bino. Kitegeka bulungi? Wa illa bwe bubeera bukyayi toyinza kugamba nti amawanga Abasiraamu tegakyawa Isirayiri. Ne gamanyi amaanyi gaayo, gamanyi obusobozi bwa Isirayiri, gabumanyi bulungi. Yo nga Saudi Arabia, yo nga Saudi Arabia ku lwayo ebadde tayinza nakukirowoozaako mbwekwate ebyokulwanyisa esituke egende ekube Isirayiri. Ne bwebeera yeeteeseteese nti kati ndi mu kweteekateeka buli kimu nkiteeketeeke bulungi njirumbe, yeewulira terina maanyi gakuba Isirayiri. Okitegedde? Kakati nga bukeesa ku makya, eggwe nga osituka okola ekimama ng'ogenda ng'obakyokooza ng'obattamu b'obasseemu nga basituka nga bajja ng'oyagala nsituke nze, naam, nkwate bwennyina nzije neŋŋange oyo omulabi gwe mbadde sobola kweŋŋanga nga neeteeseteese na bulungi, nzije ssebo mweŋŋange mu mbeera eyo efaanaganako bwetyo. Kitegeeza oyagala mbeere nga abantu bange benkulembera, naam, eggwanga lyange, ebyobugagga by'eggwanga, yaani byonna okutwaliza awamu mbyexposinze ku ddenja ey'amaanyi. Ndirege n'omusajja alina nuclear weapons, naam, nzije mu mulumbe olw'okimama kyo ggwe. Kati munnange okanya kuddaawo, abo tebafaayo, tebalaba musaayi gwaffe, tebagira abakyala, abaana, abaki. Wallahi wa billahi wa tallah, Abasiraamu hatta n'amawanga gaba galumwa abantu abo, naye nga bakiraba nga naawe bw'oba weeyambisiza bulungi amagezi go nti okusituka okujja okweŋŋanga amawanga ago ebeera ttahaluka, kubeera kwezikiriza. Kitegereka bulungi? Ensonga ey'okusatu, entalo zino bwe ziba zitandika, naam, batuma agamawanga ago akanywa musaayi ago, gatuma ba envoys ne bayita mu mawanga gano ge basuubira agasobola okubaako sabotage gye gakola, naam, ku nteekateeka egenda mu maaso. Ate ba envoys abo bo boogera kaati, munnange tekakutaana n'oyingira mu nsonga k'ogiyingiramu ABCD, ekyo beera ng'okimanyi. Nkulabyeko n'alinnyonnyoyi n'agenda mu Egypt, n'alinnyonnyoyi era omulaba Anthony Blinkens, bamuyita Anthony Blinkens, ali gundi Secretary of State wa Joe Biden. Naam, olutalo lwatandika baero ti pa n'asituka n'agenda Jordan, n'agenda Saudi Arabia, n'agenda Egypt, n'agenda Qatar, n'agenda Bahrain, n'agenda bonna n'abayita mu speed. Ebyo abamanyi politics w'ensi bw'etambula baba bakimanyi bulungi mu message ali mu konvenga gye bali. Tuli serious ku kye tuliko. Bogezaako okutwekika mu maaso ebiddirira gw'obimanyi weenenya wekka. Ate bano bamanyi capability y'omulabe. Singa gwali ekyadonda tagenda kukosebwa. Si gwagenda okuteeberwamu emizinga n'ebikompola, oli gwe bigenda okuteeberamu ye yamanyi.
Kitegeeka bulungi? Eyo nsonga nkulu nnyo omuntu okubeera nga agitegeera. Ensonga ey'okuna, bino birina ekifaananyi mu Busiraamu mu buluŋŋambo bw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi nga waali mulamu, nga nabbi wa Allah yamutuma nnyini buyinza bw'eggulu naki n'ensi. Naam, naye awamu n'ekyo Sheikh Ali, Abakuraishi bakwatanga basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam, ne bakwata Ammar, ne bakwata Bilal, ne bakwata Sumayya, ne bakwata ba mustad'afina minal mu'minin, ne babatuusaako ebikolobero awo mu maaso ga nabbi ng'akola ki? Ng'alaba nga waali, ne wallahi nga talina kyayinza kukolawo okujjako gamba obugambi sabran ya ala Yasir inna maw'idakum aljanna. Mugumiikirize amange mu abantu ba Yasir, mazima ddala endagaano yammwe ki? Jana. Nga toli kisingako kyasobola kukola. Persecution neeyitirira okubeera ennene. Basahaba n'abakwata n'abagamba mugende luddawa, mugende Ethiopia mubeere eyo. Kakati Nabbi sallallahu alaihi wasallam awamu n'ekyo nga ye nabbi wa Allah, bakusaba sahaba ne batuuka n'abamu okubatta nga Sumayya, Abu Jahal n'amutta. Naam, Bilali nga bamuteeka ku mayinja ag'okyokufa obufi, ne bamukalira ku mayinja, ne bamukola nga nabbi talina kyayinza kukolawo. Talina kyonna kyayinza kukola ki? Kyayinza kukolawo. Nga awamu n'ekyo mubaka wa Allah asinga kabaka we Saudi Arabia obuzira, asinga owe Egypt, asinga bonna abasinga obuzira. Si bwe kiri? Naye nga akiraba nti okweŋŋanga abantu bano taaluka, tayagala ku exposinga basahaba bano baalina ba Abubakari, ba Umaru, baani oku exposinga ku ki? Ku ddenja. Ng'agumiikiriza abantu banne, mugumiikirize. Kitegeeka bulungi? Ebyo byonna bikulaga nti nkola ya Busiraamu si tteeka nti nno bw'olaba omuntu nga ali azaamaanyizibwa, nga entaasa gy'osobola okumutaasaamu naawe ekuteeka ku high risk y'okusaanyizibwawo, si tteeka nti olagirwa naawe weeteeke mu kusaanyizibwawo okwo. Wabula osobola okukola ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yakola. Wallahi amawanga g'Abasiraamu, naam, ali obadde obirabako n'amaaso go. Qunut, buli swala qunut, buli kaseera qunut. Baganda ba Palestine obulumi nga bukubyeko wano Yamani, Saudi, ludda nga buli muntu kyayogera kyekyo. Qunut buli kifo. Banoonya sadaqaati, baweerezaayo ebintu ebikola, bakola batya. Bano tebasiima, baagala kimu. Amawanga no gadibadde gateeka okukwata ebyokulwanyisa gagende galwane. Nedda munnange, bw'osalawo okweŋŋanga omuntu gw'otalinaako obusobozi n'omukyokooza, bw'omala omukyokooza n'ompita jangu ondekeredde okoze otya? La, eyo manhaji kuva dda amawanga g'Abasiraamu gagiwakanya ku Hamas. Abantu ba mirundi ebiri nga bebagiwaga. Asooka ye Muslim Brotherhood, Ikhwanul Muslimin. Abookubiri abaki? Aba Iran. Naam, abashiya nga bagiwaga. Naye bwe bagisogonyodde, ani mu bwe yazze n'ateekayo olubuto lwe okubeera nga abataasa. Wabula ate okukwata obukwasa akazindaalo, amawanga g'Abasiraamu nga balekeredde, mu abatabalekedde muli luddawa? Weeyayo muli luddawa? Ekisembayo tubuuza Omusiraamu yenna ali awo ekyaddondo, ali luddawa, awulira nti tukubuuza gwe kiki ekyakuganya okugenda e Palestine okutaasa abaayo? Ansa gy'olina nti sirina busobozi. Naam, sirina busobozi bugenda kubataasa. Manya nti ekyo tekyeyawulidde gwe. Naam, bw'oba nga tolina busobozi, ithan n'amawanga gyegali nga geewulira nti tegalina busobozi kubataasa. Kitegeeka bulungi? Nga geewulira nti tegalina busobozi kubataasa. We illa nga gw'oli nti olina obulumi naye nga tukulaba oli eyo, oli mu kulya ebikajjo n'effene naki weebaka n'oweegolola n'ozukuka n'olya akatogo n'okola awo ng'olina obulumi e Palestine, ekyo manya nti tekiri ku ggwe wekka.
kiri kun'abasiraamu abo bosonga emondo nti bafuddeeyo nabo baddembe okusongamu olwo mwe tofuddeeyo lwaki tokwata gwatani olutalo bukyanga lutandika singa wasala okutambula noyita mu Central African Republic noyita Sudani notuuka mu gundi Mediterranean Sea nouga singa tuukangayo naye bakimanyi toyina busobozi tebayinza kunenyeza kyotayinaako busobozi naawe mungiri mutobanenyeza kibatayinaako ki kibatayinaako busobozi n'olwekyo obubaka bwange eri abasiraamu ababulijjo buli mu points eziwerako 2-3 kusinza Allah bwana baziguliddewo naam point esooka ng'omusiraamu wa bulijjo nkukubiriza ebbanga lyonna okukiteeka mu birowoozo byo nti enzikiriza yesooka mu nsonga zonna ez'eddiini mu nsonga zonna ez'eddiini Allah yagamba fa'alam annahu la ilaha illa Allah manya gwe omusiraamu nti mazima tewali kisinga mu butuufu okujja ku Allah yani tandikira ku nzikiriza ng'ensonga z'obusiraamu zigenda mu maaso wonna we ziri sooka oteekeyo ebirowoozo gwe ng'omusiraamu amanyi nti kyebayita obusiraamu nzikiriza nyimiridde luddawa ekyo kasa kimala okugulubira mu mutima gwo togenda kusanga buzibu mu position z'owuli abaganda bo balina naam nti kakati omusajja yani ng'owulira tetusobola kubeera nga tukyawa America ne Israel okujjako nga twagala Iran olwagala olw'okumutima ekyo nedda togenda kitufunamu oyo alowooza nti tetusobola kubanga tulina obukyayi eri America ne Israel obw'okumutima obw'amazima obwannamaddala nti yatukeere tutudde wano ku mutima ng'olufuba okujjako nga mbu tulina kipuruvinga nakubeera nti nno twagala Iran olwagala olw'omutima ekyo oli mistaken odimaninga kyotalifuna muffe tetusobola kwagala abantu bagamba nti Aisha maama w'abakkiriza Bakara nte Aisha maama w'abakkiriza Zaniya yali mwenzi Aisha maama w'abakkiriza naam yali kafira yali mukazi mukafiri as-Siddiqa bintu as-Siddiq ahabbu an-nisa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam asinga kubeera omwagalwa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam mukyalo ku dunia ne ku akhira toyinza kulowooza nti nno tuyinza okwagala eggwanga olwagalo lw'okumutima nga likaafuwa za Abubakari ne Umaru ne Uthman bakhulafa abanene aba ummene y'obusiraamu abasajja abasinga obulungi oluvannyuma lwa nabbi wa ummeno lowooza tugenda kubaaga lwagalo lw'okumutima lwaki mukubanga beeyita basiraamu mukubanga balina ebirevu mukubanga balina amajubba mukubanga nedda beeranga ebbanga lyonna buli kintu ekigenda mu maaso mu busiraamu kyosooka okuddukirako enzikiriza kugaidinga bulungi woyina okuyimirira ngera bwe tutegeeza nti nno tetutegeeza mutwegomba Amerika esaanyewo Iran la tekisoboka kubanga amazima Iran kyekosa Amerika ontegedde bulungi kyekosa Amerika kyetusanyusa olusanyusa olwannamaddala ebyo bye bakozesezza amawanga g'abasiraamu obutitimbe enkuyanja obungi bw'abasiraamu abafiiridde ku mikono gy'abalyazaamaanya abo ate nga tubalaba kyagenda mu maaso nekaweefuwe w'okwongera okutta abasiraamu abalala bangi kitegereka ensonga ey'okubiri munnange manya ebintu by'ebyobufuzi by'ensi nti biri complex nnyo bingi by'otategera ku ntambula y'obulamu bw'ensi politics oyo ali ku international level wabannyini ye amaanyi gamalire ku ibadaati zo kusinza Allah subhanahu kwekyo kyotegeera obulungi mu ddiini Allah kyakuvunaana ebyo ebiri eri Allah tabikuvunaana ensonga esembayo wuliriza nnyo baulama b'obusiraamu entegeera gye bategeeramu ebintu tobakulembera kubanga amazima baulama okubabeera mu mugongo safety y'eddiini yo Allah bw'atu bwe yakuluŋŋamya Allah bw'atu bwe yakugamba kati baulama abo ab'ensi yonna balina ba agents baabwe mu ggwanga muwangaalira oyinza obutamanya nnyo baulama ba Saudi Arabia bagamba ki ne ba mashayikhi b'eggwanga bakutuusaako baulama b'ensi yonna kibakola batya kibabalamudde n'okitegeera ontegedde bulungi n'okitegeera munnange balabwe bati ebintu kitegeeza nti wuliriza bamaseekabo ab'eggwanga lyo kubanga mazima ddala okubeera nti baatwala obudde bwabwe basome eddiini obudde bwabwe buli bali mu kusomesa ddiini manya nti bali bize n'eddiini eyo ebaluma nnyo sijja gamba okusinga bwekuluma naye at least nga bwekuluma
kitegereka bulungi. Waffaqa Allahu al-jami' lima yuhibbuhu wa yarda. Alhamdulillahi rabbil alamin.